Erinnya lya Mukama lyebazibwe nate njagala okubaanirizaako nnyo ku programu yaffe eno eyitibwa Heaven is Our Destination era ng'ekutuusibwako ministry yaffe ya Heaven is Our Destination Ministries. Omwanjuzi era omutesitesi wa programu ya leero kisa kya Mukama Brian g'emannya gange. Mbaagala nnyo, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala okusooka okubeebaza mwenna abagoberera omukutu gwaffe guno eno, nenyongera okwebaza mwenna abasharing obubaka era nenyongera okwebaza na buli alina kyakola okulaba nga tubeera online okulaba omulimu guno eno gweyongerayo mu maaso. Mukwano, Katonda kumpeera omukisa, empeerayo tegenda kukubula. Nate njagala okubeebaza mwenna abazze batugoberera okuva gye twatandikira nga tusoma ku lugendo lwaffe olwa Having Hope and Faith in God okuva ku series yasooka. Osobola okulikinga page yaffe bagita Heaven is Our Destination. Ne ojja funirayo obubaka bwonna okuva gye twatandikira paka kati wetuli, ne ku mukutu gwange ogwa @BeachSaChamukama nayo ojja kubeera ogwa Twitter ofunirayo obubaka buno. So mikwano mbeebaza lwaleero lwakuna nnaku z'omwezi ziri 8 oba 9 ogwokubiri 2020. Nsubira Katonda tukoze bulungi, nsubira He's a good God. Era mbwebaza mwenna gye mukola, gye mutuusizaako engalo. Kale n'olwaleero tuggusa ssaawa 9 paka 9:30 ne programu yaffe eno. So oli waddembe okuyita mukwano gwo, muganda wo, maama wo, taata wo, ne tulabika nga tweyongerayo mu maaso n'okusoma. Olwaleero tugenda kusoma ku ssomo lyaffe lya prayer at 2 lye tugenda okweyongerayo nalyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. So nga tunatandika katusoke twebaze Katonda olw'omukisa gwatuwadde nate okubeera nga tuli mu maaso ge era nga tugabanira mu linnya lye mu kigambo kye. Omuyinza w'ebintu byonna kiteebwa Mukama waffe Yesu Kristo, twagala okwebaza olw'omukisa omulungi gw'otuwadde Taata. Twagala okwebaza Mukama ffe baani okubeera nga tukyali balamu okutuusa leero. Bangi bafudde, seffe si nti tulina kye tusasula Mukama, naye okwagalako n'omukono gwo bye bituyambye Mukama. Tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'ekirabo Mukama eky'obukuumi n'ekirabo ky'obugabirizi Mukama. Weebale Mukama. Nga tugenda okugabana eddakiika eziddako twaniriza eggye ly'abamalayika okwetooloola ekifo kino n'okwetooloola buli kifo kya buli muntu awuliriza. Omwoyo omutukuvu ajja tusomese, tuguddewo amatu gaffe ogw'omwoyo Mukama tusobole okuwulira nga bw'owulira. Tuyambe tubeere bakozi ba kigambo, tuleme kubeera just bawulize baakyo. Byonna nga bikolebwa omwoyo omutukuvu, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza gwe Katonda tusobozesa mu linnya lya Yesu. Amiina. So mikwano mbaniriza nnyo. Kasooke tukole recap y'olunaku olwa last week ku Thursday, abaaliwo n'abataali naffe basobole okugifuna. Twatandika ku mutwe gwaffe ogw'essaala, prayer. Era omutwe gwaffe guno eno ogw'essaala gwatandika nga tumaliriza hope ne faith. Ne tulaba nga n'essaala yeetaagisa mu bintu bye tukola. Era twafuna ebyokulabirako byalinga 2. Ekisooka kyali kya mukyali yali ayitibwa Kaana. Ekiki ekyaliwo era kiki kye yafuna era kiki kye yaba bwe yakwata kigambo Saala n'akitabikamu essuubi n'okukkiriza mu Katonda. So mbaniriza nnyo mwenna abaakajja katweyongereyo mu maaso. Mujjukire twagamba prayer is a solemn request that helps or expression of thanks addressed to God or another person. Nti wano mu bigambo by'essaala zaffe, essaala ekola ng'ebigambo ebizimba enkolagana ne Katonda, oba essaala etuyamba okufukumula omutima maaso ga Taata. Ne tufuna ekyokulabirako kyaffe ne tugamba nti essaala yezimba enkolagana wakati wo gw'omukkiriza ne Katonda wo. Era ne tugamba ne tuwa ekyokulabirako ky'omwana ne muzadde we, omukwano n'enkolagana gwe babeera balina. Kati naffe ne tugamba nti omukristaayo yenna yeetaagisa okuzimba enkolagana wakati we ne Katonda we. Ne tugamba nti enkolagana egonza ebintu, oba ofuuse ow'omukwano ne Katonda. Era ebintu ebimu bikugondera olw'okubanga ku ssuubi n'okukkiriza wagasseeko kirungo Saala. So that is how we describe prayer. For those of you who are not with us last week. So n'olwaleero mukwano tugguse ne prayer at 2. Era katugende mu kitabo kyaffe eky'olwaleero kye tugenda okusomamu. Tugenda kusoma olwaleero ku musajja ayitibwa Daniel. Nze nga nze kisa kya Mukama Brian ntera okubagamba nti nina characters
ezinspiring mu Bible. Abantu mu bulamu bw'ensi ababulijjo balina ebintu bye ba-inspiring bingi. Osanga oli nga afollowinga abayimbi, afollowinga bannabyabufuzi, nga kale bamukolera. Abaana abato omusanga afollowinga abazanyi ba firimu, simanyanga Spiderman, baani abo, Sophia the First. Ne tujja tukiraba nti naffe mu bulamu bwaffe obw'ekikristaayo weetaaga okubeerako ne characters ezikusoomooza. Weetaaga okubaayo ne characters z'olabirako obulamu bwo obw'omwoyo ne bukula ng'abantu abo bakola nga examples. N'olwaleero tugenda kusoma ku musajja ayitibwa Daniel. Eri mu ssuubi n'okukkiriza, I'm inspired, I love the man called Job. Kati no mu relationship ne Katonda, I'm inspired and I love the man called Daniel. Era olwaleero gwe tugenda okusomako yakikolanga atya? Yakozesa atya Saala okuzimba enkolagana ye ne Katonda? Era bwe yazimba enkolagana ye ne Katonda okuyita mu Saala, kiki ekyaba? Awo we tugenda okusoma olunaku lwaleero. So the key scripture abatuuseewo egenda beera Daniel chapter 2 verses 14 to 26. Awo we tugenda otandika. For the interest of time, let me narrate that story for you tusobole okugigoberera. Mu Daniel awo tulabawo kabaka ayitibwa kabaka Nebukadneza. Kabaka Nebukadneza nga bwe twayogera nti bakabaka bedda bali batiisa, baaliko entiisa etali ng'eyakakati, baali basobola n'okulagira abantu ne babasinza. Tuli ffenna kati tutandisa ne story ya kabaka Nebukadneza ng'afunye ekirooto. Wakati mu kirooto ng'atabanguddwa, kabaka Nebukadneza ayita abagezigezi, mu lubiri babayita abagezigezi, the wise men. Kabaka bw'ayita abagezigezi abagamba mujje mumbulire ekirooto kye naloose. Abagezigezi balemererwa. Naye wulira, bwe balemererwa, the king's orders zaaberanga so fast nga ziteekebwawo mu nkola. Era kabaka n'abagamba abagezigezi, singa ekirooto kino kibalema okuvvuunula biki ebinaabaawo oba biki bye nalabye, ngenda kuba prosecutinga mwenna. Kati abagezigezi bwe balemererwa, omu kaŋŋamba omu ku bambowa ba kabaka ayitibwa Arioch agamba kabaka Nebukadneza, katwongereyo omuntu omulala ayitibwa Daniel. Tuli ffenna katugendewo. The book of Daniel chapter 2 tutandikidde ku 14. Agamba, when Arioch the commander of the king's guard had gone out to put to death the wise men of Babylon, Daniel spoke to him with wisdom and tact. He asked the king's officer, why did the king issue such a harsh decree? Arioch then explained the matter to Daniel. At this, Daniel went to the king and asked for time so that he might interpret the dream for him. Nti Daniel abuuza omu ku bambowa ba kabaka nti lwaki kabaka yasazeewo ekintu ekizibu bwe kiti. Arioch akwata Daniel amutwala mu maaso ga kabaka. Daniel asaba kabaka Nebukadneza ebbanga, amugamba mpaamu ebbanga bwe liti nze ŋŋende neebuuze ku Katonda wange. Mujjukire tusoma ku Saala. There are very many things in life you're not going to get the full mystery of them apart from through prayer. Waliwo ebintu ebimu by'otagenda kusobola kulaba, by'otagenda kusobola kutuukako okuggyako nga wenyigidde nnyo mu kusaba. Kakati katugende katubukewo tugende ku 26. 26 agamba, the king asked Daniel, are you able to tell me what I saw in the dream and interpret it? 27 agamba, Daniel replied, no wise man, magician, diviner can explain to the king the mystery he has asked about. But there is a God in heaven who reveals mysteries. He has shown King Nebuchadnezzar what will happen in the days to come, your dream and the vision that passes through the mind that you are lying on bed. Amina. Daniel olw'okuba yali yazimba enkolagana ye ne Katonda, ye yali akimanyi nti nze obuyambi bwange buva mu ssaala. Minus prayer I don't have help. Kati Daniel ayita abasajja be besibira mu kasenga basaba. Bwe basaba bafuna ekirooto kabaka Nebukadneza kye yaloota. Oba tuli ffenna ku luno olwokanga Daniel ajja mu maaso ga kabaka ng'ali ng'amulagira, ng'amugamba kabaka njagala otegeere. Jjukira maanyi ki Daniel g'alina agasobola okusonga mu kabaka ng'amulagira okutegeera.
Wetutandikidde tugambye bakabaka baali batiisa bedda nga bwagamba ofe leero tosula. Kati okuyita mu ssaala Daniel afuna boldness olw'okubanga amanyi kiki kyali okuyita mu ssaala wakati mu kuzimba enkolagana ye ne Katonda. Daniel agamba kabaka njagala omanye okuva leero. Kati Daniel ajja n'ekirooto ekitabangudde kabaka okuyita mu ssaala. Daniel yalina akafo we yasabiranga, yalina banne be yakwatanga ku mukono ne beegayirira Katonda, and they asked God for help. Amina. Nti Daniel waneeno nga asaba yakolanga enkolagana ye ne Katonda, era nga bw'abeera alina ekintu kyonna kyagezaako okukola asoosa prayer. Why? Because prayer is a proven path for building a relationship between man and God. Oba tuli fenna kati abasajja abagezigezi kabaka be yali agenda okutta bawona, famire zaabwe ziwonyezebwa olw'okubanga omusajja ayitibwa Daniel. Mukwano gwange ndaba famire yammwe esobola okutaasibwa, ejjengo ly'omubiri lisobola okuyita, obwavu bwe wammwe busobola okufa, buli kibadde kyakwata ekika kyammwe kisobola okuyita mu ssaala ey'omutukuvu nga ggwe eyeesimbyewo. N'ogamba for the case of my family, let me be a prayerful partner. Okitegeera? Kambeera omuntu omusabi nyenyigire nnyo mu ssaala nkole enkolagana yange ne Katonda, obubi nga buyita bunansparinga. Ebinaakanga abantu nze ngenda kubeera nabirabako oluusi okuyita mu ssaala. Olwaleero tukozesa example ya Daniel ng'omusajja eyali yamanya Katonda we. Amina. Katugende Daniel, katufune ekyokulabirako ekirala mu Daniel 6 essuula ey'okumi. The book of Daniel chapter 6 verses 10. Kakati waleeno nate bigenda kwewuunyisa. Daniel olw'okubanga jjukira tugambye nti yali yasima mu Katonda, yali yakola enkolagana ye mu Katonda. Tuli fena nti Daniel wakati bino byonna nga bigenda mu maaso ye yali yamala dde okwesimira amafuta aganamuyisaawo ku lunaku olubi luli lwe twayogerako abali bafollowinga series zaffe ezo. Kati obufuzi bwe bwajja bukyuka, Babyloni yaddamu n'efuna kabaka gwe bali bayita King Darius. King Darius ono bakabaka bedda baali beegulumiza olw'okubanga bawuliranga nti babeeranga b'amaanyi. King Darius yatuuka ekiseera n'asalawo abantu bamusinze okumala ennaku 30 nga tebalina Katonda mulala gwe basinza. Kati Daniel olw'okuba ye yali amanyi Katonda we, ye yagaana okugoberera ebiragiro bya kabaka Darius. Kati Daniel olw'okubanga yali alina enkolagana ennungi ne Katonda yali atambula mu makubo amatuufu. Kati amakubo gano amatuufu Daniel ge yakozesanga gamuleetera okubeera nga awalanwa ba officials be yakolanga nabo. Katugende mpola nti Daniel yatambulanga obulamu obulungi. Katusomewo kiri tusome 6:4 egamba, at this the chief ministers and the satraps tried to find grounds for charges against Daniel in his conduct to the government affairs, but they were unable to do so. They could find no corruption in him, because he was as trustworthy, neither corrupt nor negligent. Kati bana abasajja bagezaako nnyo okubanga banoonya kiki kye basobola okusiba ku Daniel abeeko kye bamuwaayiriza kabaka anyiige, olw'okubanga kabaka yali ayagala nnyo Daniel. Kati wulire ekyabaawo. Daniel ye kennyini bw'awulira nti bamaze okudecreewinga bataddewo obuteekateeka nti abantu bagenda kusinza kifaananyi kye tuyise kabaka Darius, Daniel agaana, yaddayo mu kasengeke kali ke twayogeddeko ebyafaayo we bikyukira, we yabeereranga ku vivi n'asaba obuyambi, n'asaba omukisa, n'asaba enkolagana ye ne Katonda n'ezimbibwa. Tuli fenna kakati wuliriza Daniel baneno ba officials bakola nabo banoonyayo engeri yonna gye basobola owayirizaamu Daniel. Naye olw'okubanga Daniel yali yakwata kigambo kusaba nga kyafuuka part of his journey, part of his salvation journey. Kati wulire ekyabaawo. Soma 6 tuli mu 6:10 agamba,
Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened towards Jerusalem. 3 times a day he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as a group, and found Daniel praying and asking God for help. 12 egamba. So they went to king and spoke about his royal decree. Didn't you publish a decree during the next 30 days? Bano ba officials basanga Danieli nga asaba. Basanga Danieli nga aganye okusinza amateeka kabaka Darius ge yali ataddewo bagoberere. Wulira ekyaliwo. Bano ba officials bajje wa kabaka bamugamba tewagamba bwoti ne bwoti. Kakati wulira olw'obbanga Daniel ye yali yasimba mu ssaala, he had already rooted his life into prayer, nga yazimba enkolagana ye ne Katonda we, teyatya biragiro bya kabaka. Era yali akimanyi ti punishment yeweebwa bakabaka mu biseera byabwe yabanga nzibu. Are we on the same page? Kati wulira ekyabaawo. Kabaka Darius alagira Daniel asuulibwe mu bunnya bw'empologoma for the interest of time. Olw'okuba nga yali aviolating amateeka g'ebyensinza agaali gakoleddwa mu biro ebyo. Kabaka Darius alagira ba officials be basule Daniel mu bunnya bw'empologoma. Ngenda kulaga amaanyi agali mu ssaala. I'm going to show you what prayer does. Prayer, first of all, builds your spiritual muscles. Spiritual muscles katuziyite ebinywa eby'omwoyo. Abagenda mu gym tukimanyi nti byokoma okusitula bino ebyuma ozimba omubiri gwo ogwebweru. Nofuna mass, nofuna simanyanga biki byonna byonna ebitiisatiisa. Nejjukira obeera ozimba omubiri resisting eri oba endwadde, resisting eri okukunyooma, resisting eri ebintu ebiri funny, oba nyumira engoye, oba nyumira emmotoka, anything of a kind. Wulira, kaakati essaala eyamba kintu ezimba spiritual muscles. Omubi ng'akulumbye tagenda kukuwangula olw'okubanga the spiritual muscles will help you punch out the devil out of your way. Nti ekibi bwe kinajja mu ndowoozayo, Sala agenda kukuyamba okukiwangula. Tagenda kukuwaayo kulemererwa. Why? Because wakati mu sala oba olinayo enkolagana gy'ozimba wakati wo ne Mukama. Kati enkolagana yo olaba ng'ekibi okujja kiyiwe essaala, kikwate essaala kijoonoona ate kyonoone n'enkolagana yo eri Katonda nga tekijja kukola. Tuli fenna kati Daniel yalina akasenge we yekwekanga mu Kristaayo w'olunaku lw'olwaleero. Wiiki ewedde twagamba bw'oba oli mu Kristaayo nga tolina kirungo kya ssaala munda mu ggwe oba ng'emmotoka etalina mafuta, amafuta ge gatambuza emmotoka. Naffe mu bulamu bwaffe obw'Ekikristaayo okusaba kwe kutwongerayongerayo mu lugendo ne tutazirika. Embeera we tuli ng'eringa ng'etategerekeka, kirungo ssaala ajja n'abituulamu n'akuwa amaanyi agongerayo agatula obulungi mu mbeera ebeereze. Wulira ekyaliwo. Daniel asuulibwa mu bunnya bw'empologoma. Katonda olw'okubanga Daniel had a relationship with God, the lions zaabeera shut emimwa gyazo. Abalaba ku firimu ezo balaga Daniel nga yeesigamye. Balinga abalina enkolagana gye banyumyamu n'empologoma. Balinga abali mu stories. Mu wrath y'empologoma, obukambwe bw'empologoma buli omu abumanyi nti bw'abanga bakasuulayo omuntu ng'emuyuzaayuza yenna naggwaawo. Laba ye Essaala kyekola. Essaala yayamba Daniel n'obwesigwa bwe yalina mu Katonda okuziba obumwa bw'empologoma. Essaala egenda kuyamba kinga omukristaayo w'ennaku zino. Essaala egenda kuyamba ekisooka okwatula positivity out of a negative situation. Essaala egenda kuwaayo amaanyi mundaayo agagamba my business is going to work out. Bayibuli egamba ali munda munze w'amaanyi okusinga omubi ali mu nsi, naye ebyawandiikibwa ebimu bikola okusinziira ku position yo gy'obeera weepositioninze mu Katonda. Nti suubi ne kukkiriza tamala okujjako nga tumutabiseemu kirungo ssaala. Wano wakati mu kutakabana wabawo ebikyuka. Kankuwa ekyokulabirako, ampuliriza muganda wange. Abantu abasinga family zaffe ze tuvaamu si nnungi.
bajjajjaffe bayonoona, Bayibuli egamba bajjajjaffe ne bakitaffe bayonoona, naye ffe ab'omulembe oguliwo ffe abeetisse obutali butuukirivu bwabwe. Nti the unrighteousness of our families ziri ku ffe. Obwavu bw'olaba obufuga mu kika ky'ewammwe bujja bugoberera mirembe ku mirembe, naye wulira ekiruma, you're very comfortable seated. Oli ku kimu ekisa kimala, fayire ekisa kimala, naye beerako ebuziba gy'osima. Bayibuli egamba njagala abanjagala n'abanyiikira okunnoonya bokka be banandaba. So how are we building a relationship between us and God? Through prayer. Never joke with a prayerful person. Omuntu omusabi alina ebintu by'asobola okulaba in a vision, in a dream, anything. Katonda asobola omurevealingira ekintu kyonna olw'okubanga omuntu ono abeera yeerwanyeeko nnyo mu kukola enkolagana ye ne Katonda. Ebika by'ewaffe baayonoona, ekyo mukimanyi. Abantu abamu baaloga, baasamira. Abantu abamu oyinza okubeera oli awo ng'obulamu bwo tebubalansinga bulungi. Naye nga gw'okyalemeddwa otegeera nti neetaagayo kirungo saala. Embeera yange ekyuke instantly. Wulira, bano betu either mu nsi muno abali mu paati ya business olina oba ng'okozesa ebintu bibiri. Either ng'osaba oba ng'ologa ng'olina ekintu ky'okozesa. Nti buli omu alina mw'ateeka essuubi lye n'obwesige kiki ekimukolera. Bw'onoobeera mu Kristaayo nga tolina kirungo kya kusaba, people are going to take advantage over you. Ng'ogamba nze nga ndi mulokole naye amalogo gankwata. Nze nga ndi mulokole naye omusajja ambuze. My God, it could be your timing nga yatuuka dda, but because of the weakness in the prayer decision nga yekyakuleetedde obuzibu. Tugenda kusoma nga tumaliriza maaso, tugenda kusoma ku malayika wa Daniel eyakwatibwa. Mujjukire twagamba angels are ministering spirits to us. Buli muntu azaalibwa abeera n'eggye ly'abamalayika erimuvunaanyizibwako. Wakati wo mu nkolagana yo ne Katonda ye yakuteerawo malayika zimuyambeko zituuse ng'obubaka bwo gwe bw'ofulumya. Ne mbagamba abantu abamu bw'ogenda okusaba ate obiipinga bubiipinzi. Eggulu liba lyetegese, eggye ly'abamalayika erikuvunaanyizibwako lyetegese, liri ready likutte peni n'ekitabo ligenda wandiika what is the sun saying nga gw'oyatula ebigambo by'ekisa. Tuwalayo eddaala mu kusaba. Embeera yo esobola okukyuka out of prayer. Nti wano musaala oli waddemba okwogera buli ky'oyagala. Eri gwagenda ng'onoonya abasajja ba Mukama nti jangu noonya omusajja gundi ansabireko. Kankubuulire buli muntu mu nsi eno alina ky'ayitamu. That is obvious. Naye tajja genda ng'akiraalaasa. Singa oŋŋamba nti njagala musajja nze nja kukusabira. Oyagala mulimu nja kukusabira. Naye pain gy'oyitamu si ye pain gye mpitamu. Nze nja kukusabira mbiveeko naye gwe gwe kiruma. Lowoozamu ku muntu akozesebwa ebyoya ebibi kale mu matumbi budde g'ekiro. Singa agendewo omusajja wa Katonda omusabira, amusabira n'abivaako. Naye lowoozaamu gwe gwe kikozesa. What is happening at night? Kati gwe jangu mu maaso ga Mukama, funa akasenge kowe weebaka, funa woogwa osabe. Ogambe lwaki embeera yange eri bweti. Oleete ensonga yo eri Mukama. Ye kennyini yatugamba nti muleete ensonga zammwe ez'amaanyi muteese wamu nange. So through prayer, God works out things that no man can do. Oli wa ddembe okukaaba ng'okaabira abaana b'abantu. Oba okukaaba ng'okaabira omuyinza w'ebintu byonna. Kankuwa ekyokulabirako. Bw'okaabira abaana b'abantu bakoowa, beetamwa, beenyiwa. Nti osobola n'omukubira essimu n'agamba yoona aŋŋamba ki. Naye ng'omuntu ye yasuubiza okukola ekintu, naye at this time kubanga tulinamu kali ka human part of us akakoowa abantu. Naye lowooza ku musajja atakoowa. Take your case to the Lord. Ofukamire okaabe. Oli wa ddembe okukaaba. Wakati mu kasenge kaawo funawo ofukamire ekiro n'osaba. Ng'osabira destiny yo, osabira destiny ya mukyalawo, abaana bo, omulimu gwo, n'ebiseera bye eby'omu maaso. Katonda wakati mu kuyaayana kw'omutima gwo ng'oyagala ozimba enkolagana yo naye agenda kubiyingiramu. Alina ebintu by'agenda okukutaasa because of prayer. Waliwo ebintu ebisinga bye bitutomedde tukoze business ne zifailinga because we do not have a relationship with God. Ask God, is this your will for me to invest in such a business? Is it your will for me to go into this marriage?
togenda kumenyeka. Why? Webuzize ku Mukama. Buli kintu ekizimbibwa essaala kikuumwa essaala. Abasiraamu bazukuka ekiro nabagamba Muslim friend wange last week ne basaala ne bawamba obwengula bwa tawuni. Gwe teweebuuza lwaki balina ssente. Bo bakimanyi nti omuntu kyakkiririzaamu kyafunamu. Nze naawe tukkiririza mu ssaala. Omukristaayo atalina ssaala abeera mukristaayo munafu. Aba talina nkolagana na Katonda. Kiki ekiyamba Danieri nti enkolagana wakati wa Danieri ne Mukama eyazimbibwa mu kusaba yine eshatinga down obumwa bw'empologoma. Ulira kyenjagala gy'onookoma okusaba, gy'onookoma okwewaayo mu Katonda alina ebintu by'agenda okukola. Agenda kugattako abasajja n'abakazi abakwongerayo mu bulamu obw'omwoyo n'obulamu obw'omubiri because of prayer. Your case will be to God is stable. Ng'agamba okay, ejji ly'abamalayika erivunaanyizibwa ku kisa kya Mukama Brian liriwa, ayagala kino, ayagala eno embeera ekyuke. My angels have to be busy. Oba nfuna bulungi? Kati gwe lowooza mu malayika awo ali kuki? Ali awo bambi ali dormant. Naye obuweereza tebumunyumira. Why? Gwe gwe yajja okuweereza weebase. You don't know your position in Christ. Wuliriza. Kati jukira tugambye essaala ezimba spiritual muscles zaffe. Essaala yazimba spiritual muscles za Daniel nga takyalina kyatya. Nga yatuuka ku ddaala erimanya nti Katonda gwe nassenga w'amaanyi okusinga omuntu yenna. I can die because of my faith and hope in Christ. Wuliriza. Daniel kabaka teyafuna ku mpeke ya tulo neegi. Teyalya, teyafuna kusanyusibwa nga bakabaka bwe babeera olw'okubanga Katonda yamubuza emirembe just because of Daniel. Wakati mu ssaala gy'osaba gw'olabanga ebitakola, gw'olabanga ebyekiralu, gw'oliranga ebigambo bya bimansiza obumansa. Wali oliddeko ku ffene n'okasuka ensigo, wali oliddeko ekikajjo n'okasuka ensigo. After a given period of time bw'oyitirayo ensigo eyo ekula. By'ebigambo by'akamwa kaffe. Ye ssaala gye tukola nti wanongo osaba golabanga ebitakola naye mukwano waliwo akaunti y'essaala. Okimanyi nti abamu olina akaunti ye y'essaala naye nga eriko siringi kasanvu. Let's determine like that. Bw'oba tosaba your account balance in prayers account eri ku low balance. Bw'obeera osaba akaunti ye ebeera mu millions and millions of money. Katukitwale bwe tutyo nti essaala eno gy'ekoma okulinnya ebeerako obwengula bw'ekyusa. Story ya Koloneriyo mugimanyi. Kwali kusaba kwe na kugaba kwe bye byalinya ne bikola evvumbe ne wabeerawo ekiba. Kati mu Kristaayo ne bonobeera ng'olina okukkiriza n'essuubi mu Katonda nga tolina kirungo kusaba obulokole bugenda kukumenya. Olina ebintu ebigenda ogambe Mukama lwaki abaana abange be batalina magezi. Because you did not take part before you getting these kids. Tebabateekanga maaso ga Mukama. Abantu abamu banyumirwa obulamu because their parents played a part. Spiritually, financially and physically. Nga bazadde babe bayimirira mu bifo byabwe. Olwaleero weeweeye eri essaala. For the interest of time, obudde butugoba. Katuddukirewo wano tumaliriza nga kabaka tafunye tulo. Akeera ku makya agenda ku kinnya ky'empologoma abuuza Daniel Katonda we yakuyambye. Bano abantu abatulinaanyi bo bamanyi nti Katonda waffe ayamba. Naye okwesigwako kwe kuleetera Katonda okuyamba kuba gwe bw'obivaamu bo tebalumwa. Gwe olumwa bw'ova mu lugendo. Katuddukirewo very fast mu Daniel 10:12 nga tunaatera okumaliriza. Daniel 10:12 atugambye bw'ati. Then he continued, do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before God, your words were heard and I have come in response to them. Tusomye nti buli muntu alina ejji ly'abamalayika erimuvunaanyizibwako, erimukuuma, erimugabirira, erimuyisaawo mu buzibu. Kati wulira Daniel olw'okuba yazimba enkolagana ye ne Katonda, ejji ly'abamalayika eryalikola ku Daniel lyabeeranga active. Tuli ffenna Daniel, malayika wa Daniel akwatibwa mu ssuula eno ey'ekkumi. Malayika wa Daniel bwakwatibwa, Daniel yeekyawa okumala ennaku 21 nga talya tanywa, ayagala kuwulira obwengula bugamba ki. Wulira kyenjagalawo. Daniel yasaba. Daniel gye yakoma okusaba. Wulira ekyaba. Malayika n'asindikibwa.
malayika wa Daniel asindikibwa the exact day uno malayika yawa Daniel obujulizi nti bansindika olunaku lwe wagenda ku mavivigo n'otandika okusaba. Bible egamba we do not wrestle with flesh and blood. Nti tetumegana na mbiri na musaayi. Kiri mu Ephesians 6:12. Tetumegana na mbiri na musaayi. Wabula n'abamasaza n'ab'obuyinza abafugira mu bifo by'omu bbanga. Wulira ebifo by'omu bbanga eby'Abaperusi oba eby'Abapersians laba bwe bakwata malayika wa Daniel aleta rescue ya Daniel. Kabaka wa malayika wa Daniel yali ayitibwa I'm forgetting the name. Yali ayitibwa anyway tujja kutuuka waawo. Naye wulira akwatibwa. Lwaki akwatibwa? Abamasaza abafuga mu bbanga bakwata malayika wa Daniel ajja ku rescue ya Daniel. Daniel yasigala ku 21 ng'asaba ng'atakabana. Wulira essaala kyekola. Essaala ereetayo obuyambi obulala. Ffe tulina obuyambi obutakoma. Essaala eggulu lisindika malayika Mikaili for the rescue of the angel eyasooka okukwatibwa. Oba tuli ffenna? Angel Gabriel mujjukidde ye yali asindikiddwa okutaasa Daniel, okuleeta mystery gy'ayagala, okuleeta vision, okuleeta kyaliko. Owulira naye abamasaza bamukwata, ab'obuyinza bamukwata. Lowoozaamu singa Daniel yali munafu malayika we bandimukwatidde ebbanga ki? Era singa Daniel teyeetaba mu bikolwa bya kusaba, singa teyayongeza ku maanyi gali mu ssaala, tebandiweereza Angel Michael for the rescue. Mulira kyenjagalawo, malayika atandika okunyumyamu ne Daniel amugamba okuva lwe wafukamira n'osaba bansindika, eggulu lyansindika nzije. Kati wulira akwatiddwa ate ne Daniel asaba. Kati bana bakristaayo ffe ab'ennaku zino tosaba, tosiiba, toyagala kola nkolagana ne Katonda naye oyagala ebintu byo bitambule. Like how? Kakati wulira akasesa. Malayika wa Daniel omusabi, omusajja alina enkolagana ennungi wakati we ne Katonda akwatibwa. Lowoozaamu ku malayika wo. Think about your angel. Toli musabi, osaba ogayala, siri mu kukusalira musango. Nabagamba ekigambo kya Katonda kitala, kisala side ne side, kikusala kinsala. Nze malayika wangu olowooza ali kuki? Bw'abanga oba omusabi akwatibwa. Okimanyi nti wali wakati mu ssaala waliwo ebintu ebisobola okukyuka. Osobola okukyusa amagenda go through prayer. Osobola okukyusa amagenda go through prayer. Osobola okukyusa ebyafaayo bya famire yeewammwe nga mu bwavu bubalumidde ebbanga n'ebbanga. Naye bw'onyiiga ne wejjako ekikondo n'ogamba nina omuyambi omu ayitibwa Kristo. Nina omuyambi omu yekka yagenda okunnyamba. Wulira ekigenda okubeera waawo. Katonda agenda kukurescuinga. Malayika wa Daniel amala ateebwa. Daniel yazimba enkolagana ye ne Katonda okuyita mu ssaala. Ebigambo byabeeranga by'amaanyi nnyo byamuleetera okuzimba enkolagana wakati we ne Katonda. Wulira kyensinga okwagalawo. Mukwano, go back to the roots of prayer. Okutula ebibadde bikulemesa okweyongerayo, okutula ebibadde bikulemesa okuyitawo. Bantu bangi ebintu bingi bitubeerako. Ebikolimo by'abasenga gyebiri. Tufaine tebitukwata olw'omusaayi gwa Yesu, tebitukwata olw'okubanga gwe twasenga w'amaanyi ali munda mu ffe okusinga omubi ali mu nsi, naye bakikolerera. Gwe okukutula ng'emizimu gy'awammwe ne begijja ne gikunoonya tegikyakulaba. Empuliziganya z'omubi nga bezikunoonya tezikulaba ku maapu. I tell you, it is going to come through prayer. Mujjukira abantu betudiringa nabo bo tebeebaka. Matumbi budde babeera batunula banoonya engeri gye batukolako akabi. Bagamba keerokosa. Katukalage nti tebigenda kukola. Kati naawe balage nti olina omulogo asinga abalogo ayitibwa Yesu. For the interest of time obudde bwaffe buweddeyo. Naye maliriza ngamba ntya nti twagala okusaba. Tugatte okusaba ne faith yaffe ne hope bitambulire wamu Katonda ajjabaako kyakola. Leero tusomye ku Daniel. Mulabye engeri gye yatambuzangamu obulamu bwe obw'essaala. Amiina. Nti yataasibwanga ebintu ebisinga. Naffe tusabe malayika waateebwe. Emmotoka ye ezobanga eri mu bwengula ono nga yakwata obufumbo bwo, abaana bo, ennyumba yo, omulimo gwo, n'emiti.
nenga weetaagayo kintu ekya kusaba. There is power in prayer and constant prayer. Bw'oba ogambye kusabasaba, take off your phone, jako for an hour genda kaaba. Mbagambye oli waddemba okukaabira Katonda akyusa ebyafaayo, asobola okukyusa byonna, mukaabirira asobola. N'otakaabirira abaana b'abantu. Abaana b'abantu bageya. Akusanga n'agamba oyo nno nze amuwa ssente gumula. Oyo nno nze akola bw'ati. Naye tulina Katonda akola nga teyeesomye. I love you guys. Thank you so much for watching. Aba sharing obubaka mwebale, ababadde online banange sobola kumalayo bebaza. Mukama abampeere nnyo omukisa buli omu gy'osinzidde gabo obubaka buneeno. Ebadde prayer at to heaven is our destination. Sakya Mukama Brian. Mbagala nnyo mikwano, tusinkana olwokuna olujja tugenda kusomesa theme yaffe ya prayer paka nga tujja ekizo zitinze. Tugenda kutuuka ku ddaala ng'olira okusaba is part of you, nga tegukyali mugugu, ng'otambula osaba nga ne bw'obeera owulira yo connected. Omuntu ali connected tayuguumizibwa. Amina. Mwebale mwenna okundaba, mwebale okumpuliriza. Olwokuna tujja soma ku basajja ebyokulabirako bingi mu Bayibuli. Jukira omusajja ayitibwa Kezekiya, kabaka Kezekiya. Saala bamwongera emyaka 15. Kati gwe kiki ky'otamanyi? Esaala kyekola. Tuddeyo ku roots za Saala, tuzimbe enkolagana yaffe n'omwoyo omutukuvu, enkolagana yaffe ne Katonda, obulamu bwaffe obw'omwoyo tebujja kusigala kyekimu. Mbagala nnyo, heaven is our destination. Mujjukire tulina okusikira obulamu buli wano tuli bagenyi. Buli kye tukola tukikozesa maanyi. Awulira enjiri kozesa maanyi. Ayimba yimbisa maanyi. Buli omu kyokola make sure that Christ is seen. To reaching a Christ tukole buli kisoboka okusikira obulamu obutaggwaawo. Mbagala nnyo, program eno bebeere kuwa omukisa. You're free to be a blessing to the program. Bye twetaaga bingi. So tubagala nnyo, programs nyingi tujja batuzibategezaako nga bwe zinaabeera. Mukama batuwere nnyo omukisa. Mbagala nnyo. Kisa kya Mukama Brian, heaven is our destination. We meet next Thursday. Goodbye.